Obusawo bw'obuwunga 50, bokisi za sabuni 30, katoni z'omunnyo 20, igwa yagala okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga. Tunakwesiga tutya tukwase eggwanga ng'oli mwavu lunkupe, ng'oli musajja mukodo nnyo bw'otyo. Bobi Wine Oswaza. Ono ye Edemizaya. Omwana nzaro wa ikaralara. Nanyini bwino. Banna Uganda bangi nnyo abatalina magezi. Banna Uganda bangi nnyo ndowooza abayonka amata ag'ebisolo oba ebifudde. Banna Uganda bangi nnyo Katonda be yatonda nga bakooye. Abalowooza nti Bobi Wine obusawo 50 bwe yawaddeyo obw'obuwunga. Abalowooza nti nno bokisi za sabuni 30 zibye yawaddeyo. Nti katoni z'omunnyo 20 ze yawaddeyo nti bitono nnyo ku kitiibwa oba kulinnya oba ku bugagga Bobi Wine bwalimu muli basiru ate nnyo. Bobi Wine si ye muyimbi yekka mu Uganda. Abayimbi mu Uganda basukka omutwalo omulamba. Naye abayimbi bameka abalumiriddwa bannayuganda bannaabwe abatasobola kwetuusaako kyakulya ne basalawo bakozese platforms zaabwe bakumeekuma abawagizi baabwe basonde kye basonze nabo badduukirire bayambe ku government okutaasa abantu baayo. Bobi Wine yekka. Kyemwagala okungamba nti ye Bobi Wine mu bayimbi ba Uganda oba mu baselebrities ba Uganda alina omusaayi gwa bbulu n'olyoka otunuulira bino ebibe ne bidda mu studio ne bituyimbira ennyimba za coronavirus abantu banaalya ennyimba za coronavirus. Bobi Wine yayimbye ate n'ateekako kukozesa omukisa ne platform ye gy'alina nti waliwo bannayuganda abampagira n'abakuŋŋaanya n'abajjamu kaabajeemu z'ensawo 50 ez'obuwunga ze bokisi za sabuni 30 era ze katoni z'omunnyo 20 naye ggwe asiiba ayita abantu ku radio ku TV mutwewaanirako nga be muli bagagga simanyi muvuga emmotoka z'amaanyi simanyi muli ba celebrities bannayuganda mubaddizzaayo ki oba mulinze enjuga eno eggwewo mulyoke mujje mutwasamire naleesa akapya koma nnyoko bannange mujje mumpagire simanyi da best of gundi simanyi gundi ababuulira emyaka gye gyamaze okuyo nga ali mu kuyimba bannayuganda tugwemu emitima egy'ekibbi bannayuganda tufunemu emitima egy'ekintu kiramu banno bakuwagidde ebbanga ddene kati bakwetaaga baddizeeyo kasente ne bw'ono okwata y'akasawo kamwaka kiro 10 kasente meka kali 20,000 bannayuganda temubafuula badongo ate mwe bannayuganda nammwe abawagizi mulinga abasiru abatategeera embeera eno gye tulimu y'embeera entuufu gy'owandibadde we oyimirirako n'ogamba nnina okuwagira gundi buli muyimbi mu nsi muno mu Uganda yaffe alina ekibiina kye simanyi Firebase ame simanyi Gagamero ame simanyi Leonairandi biki Sodazi simanyi Daihadi simanyi musayi gwa gundi simanyi mutima gwa gundi katago ka gundi bannayuganda kyekiseera imwe abayimbi mukozesa platforms zammwe n'abawagizi be mulina mubasolozeemu oline mwaleeta nusu emu ne bw'ono ogula bokisi ya sabuuni emu ejja kubeerako beegenda okutaasa ne bw'ono ogula omufaliso gumu bannayuganda babeetaaga mbeegayiridde muleke okutunuulira Bobi Wine mulowooze nti Bobi Wine gwe baakuŋŋaanyizaamu emitima gy'abayimbi bonna ne bagiteekamu Bobi Wine tetwagala kutukombera binnyo tetwagala kutusinikira gannyo wayinza okubeera eyeyo abatalina magezi abatandika okulowooza nti yawaddeyo ebyo kubanga ye politician. Uganda erina bammemba paalamenti abasukka 35 Uganda erina bapolitishians abasukka 20,000 naye bameka abavuddeyo okukozesa erinnya lye balina tewali waliwo bammemba ba paalamenti esawa zino be tulina nga bali eyo mu maloogi beebase nga bali mu kutambuza bwenzi bali mu kunoonya bululu bazze batya mu paalamenti naye nga tebasobodde kumanya nti naffe katukwate ku kasente kano ke batuwa 30,000,000 buli mwezi tubereko ke tukwata tukatwalire gavumenti. Bannayuganda mwagala bannayuganda mubasolooze mubakamule kwegamba batuuke n'okubeera nti nobagwerine bafa nedda ke kaseera bannayuganda mbeegayiridde temuddamu kulonda munnabyabufuzi ajja alina olubuto olukoma kuli ezo embuto zemulaba ennene zijjuddemu nfaanana b I tell you temuddamu kulonda muntu tino gundi alabika bulungi ku kipande temuddamu kulonda guni nti ayogera bulungi oluzungu ebintu bino essaawa zino akawuka kana aka coronavirus kateeka abawo by'obufuzi ku minzaani kateeka abayimbi ku minzaani kateeka abagagga bamwe ab'okukyalo ku minzaani kateeka abantu abo be muwagira ba bloggers bamwe ba celebrities bamwe ba comedians ku minzaani
kino kye kiseera ekituufu buli muntu alina platform kyalina okubeera ng'akozesa okubeerako abantu be baakumaakuma abamugoberera tusobole okuyamba Uganda. Tuleme kutunuulira gavumenti nti gavumenti buli kimu gavumenti. Bw'obeera ng'otunuulira gavumenti nti gavumenti yeyina okukola buli kimu, igwe abakuwagidde ebbanga eddene obayambye mu ki? Bebe Cool oyagala kutugamba nti gwe wakomye ku luyimba. Bobi Wine teyayimbye luyimba. Oyagala kutugamba Kamiliyoni nti gwe bw'ogula kiro z'akawunga 10 naye n'obeerako b'oyamba ogenda kubutuka oba yaabwe egenda kukuba. Njagala mbuze abayimbi mwenna mu Uganda abeeyita abanene abeeyita ba celebrities muleke okukomba ebinnyo. Mbeegayiridde mugenda kuswala kubanga kati omuyimbi ogenda kuyita otya bannayuganda nga enjogeno ewedde nga tolina ky'obawaddeyo ojja kubeera mpuuta era nze ngenda okubeera omusaale mugenda kunkyawa. Nja kuvaayo ngambe nti bannayuganda gundi abayita mu kivulu bwe kiti naye mujjukire talina wadde n'ennusu n'emu gye yawa yonga Uganda yeetaaga obuyambi. I tell you abantu bangi nnyo abayimbi balina akakodyo babeera nga bagenda okukola ebivulu nga lyoka akwata emitwalo 10 ng'agenda simanyeyo ne bannamawulire nga bafuna omuntu ali obubi nga yeetwala ntino gundi ayambye abalwadde b'omutima gundi agenze n'adduukirira abantu b'omukatanga. Abo tetwetaaga kumanya kuba mubeera mu marketing strategies zammwe. Twagala kunjogera eri pandemic gavumenti yavuddeyo n'esaba obuyambi buli muntu alina ky'alina adduukirire. Essaawa zino gwe muyimbi gwe nga tolina kivvulu lwe twagalira oveeyo oyambe bannayuganda. Kati nze neneewuunya njagala ntunuulira bannayuganda amaaso mugateeke ku badongo bano abayimbi ne bannabyabufuzi. Munnabyabufuzi aveeyo akwasamire nti ayagala kalulu. Balina enjogera eyogera ey'ekisiro nti abalonzi bansabye. Abalonzi tebajja kukusaba nga tobadduukiridde kufuna kyakulya. Abalonzi tebagenda kukusaba nga tobadduukiridde kufuna waakwebaka. Abalonzi tebagenda kukusaba nga tobeegasseeko. Essaawa zino muli mu zirooji. Nze ka mbabuulire Bobi Wine abakunamizza imwe ba celebrities ba Uganda. Simanyi nze ndi comedian. N'otunuulira kano akasajja buli lwakuna kasolooza bannayuganda. Igwe mbwa gwe bagambye nti n'obw'ogattako n'ogamba nti bannayuganda leero ka mbagulire ensawo z'obuwunga 10 ensawo oba 2 oba 10 obutuka. Ngamba mwe ba comedians, ngamba mwe abakola ku maradio, muddamu ku radio ne mutuwogganira amatu okubula okuziba. Musimanyi nze gundi ne muyita baakabi ne muzimba. Simanyi muvuga emmotoka zaakabi, simanyi mwebaka ku bakazi baakabi. Kati mbuuza essaawa zino bannayuganda be muwogganira, bannayuganda be mulina okubeera nga muyamba, mubayambye mu ki era mubadduukiridde mutya? Kye mwagala okuŋŋamba nti Bobi Wine ye muyimbi yekkali mu Uganda oba ssente zammwe zonna zaakuŋŋaanira mu ye oba emitima gyammwe gyonna baagibajjamu ne bagimuwa imwe ne musigala mawoowoolo nti muli awo bipompogoma temutegeera temuliimu kategeera nti Bobi Wine yekkali musajja we omuyimbi mu Uganda ategeera nti ye celebrity yekka ategeera nti ye member parliament yekka ategeera. Mulekerawo okwewunza, mulekerawo okusirwalira ku bannayuganda, mulekerawo okutwasamirako mugezinga ne mutuuka n'okuyuwa enduso. Ngamba mwe ba celebrities temuli bakitalo nga be mulowooza mukwate sente oba temulina mukozese platforms mwenna mulina social network platforms mulina zi WhatsApp groups muzikozese musonde sente mubeereko kye mukola muziweeyo eri gavumenti ya Uganda etaase bannayuganda bafune ekyokulya. Tukooye okuwulira ebiyimba byammwe n'okutwewanirako nga be muli bagagga n'okutwewanirako simanyi nga be babamanyi n'okutwewanirako nga be waleese akapya. Ye kambuuze kaakati mmwe abayimba ennyimba za coronavirus, ennyimba za coronavirus ze zigenda okuliisa abantu, ze zigenda okubajjanjaba. Uganda yeetaaga kati medication, yeetaaga mmere. Ky'ogamba omuntu bw'anawulira ekiyimba kyo kye wayimbye ku coronavirus nga kye kibeerawo? Kye mwagala okugamba nti ye Bobi Wine teyaluyimbye, yayimbye ate n'ateekako n'okubeera nti akontributinga. Kati waliwo abasiru nti nze siri Uganda, bannange senga nabadde Uganda nali badde koma nnyoko kuwata sente ozisindike gavumenti ebiriko kyeya mwefuula abayina abayambye Uganda mwina bamanagers. Temutusiriwalirako, mbeegayiridde bannayuganda. Ate waliwo abantu abataswala mu mbeera eno eyakabi bwekati yakabenje, oli n'afulumya oluyimba. Nina omusiru gwe ndabye agambye
bannange encha ngenda kufulumia ya kayimba mu mbere eno ya quarantine noyebuza bannange bana Uganda bali muku oli yasuzenjala tete gworoza ko kufulumia luyimba oli musiru mbwa gwe bana Uganda betaga kufuna kya kulya bana Uganda betaga kufuna wakwebaka bana Uganda betaga kufuna kya kunywa abana bali yobafenjala na ye gwo oli mukutwasa mirambo ngenza mu studio ngenda bannange mulinde encha ndeta akapya tumbavu ayo sire oli musiru kakati he abonno edimiza yatuwalana kulokuba abera Sweden nedda nze ndi muna Uganda era nange platform yange njikozeseza musiba mulaba nanga nsiba mpita buli muna Uganda yinasobola kunega tako atuwei wa dechi 10 tubereko na feche tukwata tuyambe ku government nebe tunagulira abantu basatu emmere that will be my abilities ate mwe mputa mwe abali mukuoza Bobi Wine yabadde yobuntu butono Bobi Wine mubadde mwagala aweyo byenkana ki mubadde mwagala agula tani ne tani yabaliisa Uganda yonna okumanya temutegeera mu kiti kino ne nebaza Ssaabasajja Kabaka webale nnyo taata n'Obuganda webale nnyo webalire ddala kubanga okukwata emmiliyoni ekikumi n'oziwaayo olina w'ogenda okutaasa obulamu singa gavumenti ekwata ssente ezo nezikozesa bulungi era ne nebaza omusumba gwe bayita Bugingo Bugingo nkwebaza ku luno tutera okubeera nga ffena tuli paralelo naye ku luno onkubye penalty era bulijjo nkutunuulira nnindirira ensobi naye weebale nnyo weebalire ddala ne Robert Kayanja bannange mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera nti mu basumba betulina mu Uganda abayitirivu abawoza kimu simanye ekiweebwayo simanye ekiweebwayo baayiga okusomesa ekiweebwayo yarabbi yaramira ku lunaku lwasatu mu lumu ne basoloza ebisawo bye n'ebisawo bya ssente ne bazipakira ng'emmwanyi ne batwala mu mabanka buli kisawo ekijjula nga kijjula simanyi passover simanyi prayer night simanyi bikipika kunu bannange ne mubba bannayuganda okubula okubamalako aka au webasiza naye pastor Bugingo webale nnyo webalire ddala okulaga nti nno olimu omutima gw'obuntu n'odduukirira bannayuganda okufuna ekyokulya biri ebirala byonna tubiteke bali erikwata simanyi ku famire yo simanyi erikwata kuki tutunulire embeera eno eriwo Bugingo webale nnyo webalire ddala kati wembuuliza mputa mmwe ebibe mbizi mmwe gasajja mmwe gakazi mmwe abasiba basoloza bannayuganda nga mubajjako ekimu eky'ekkumi abamu ne mutuuka n'okugamba nti simanyi ekimu eky'ekkumi mu biseera bino mukiweereze ku mobile money eno mutegeera tulaba nti nomuli gabbi temulaba nti nno basajja mmwe muli bakondo abantu banoonya kyakulya ate gwe n'osigala ng'obasaba ekimu eky'ekkumi bakiweereze ku ssimu tulaba nti nno oli musiru nnyo nti simanyi nze ndi musajja wa Katonda ndi mutume simanyi oyo ki mulina ebitiibwa bimwewa mulinga bakazambi basajja mmwe n'osanga omusajja n'alimu omuceere n'agutunda ekiro emitwalo egya Uganda etaano naye nga Minister of Trade atunula I tell you ebyo biri mu Uganda embeera yine eyakazigizigi tasobola kukwata kuwadde nusu olukumi abeereko baddiza emputa eyo naye ne mugireka n'otunuulira kiri ekibizzi ne kitunda empeta ne kitunda omuti nti kiguza bannayuganda omuti ogw'emikisa mbu empeta ey'emikisa naye mu mbeera eno eyazzeewo nga tasobola kukwata wadde kattampeko k'otuuki atuwe bannayuganda baaguza emiti egy'ekisiru emiti egyo egy'ekifala n'otunuulira abasawo ab'ekinnansi abafere ne mubba bannayuganda okubula okubaggyamu enjala naye essaawa zino musiba mweraga mu bivvulu ne muyiwa ensimbi empya n'enkadde ke kaseera mufune ku ssente ze mubadde mubbiramu bannayuganda mu dizeri gavumenti etaasa abantu baayo I tell you saagala musiriwale mugambe nti gavumenti buli kimu yeyina okukikola yes naye ate gwe ababbye obabbye ebbanga ddene n'ogaggawala obaddizaaki era mulinda ekintu kino kikkakkane mutandike okutuwogganira nti bannange saaviisi y'oku Sunday simanyi saaviisi y'okumakya simanyi overnight simanyi lanchawa ekimu eky'ekkumi mwena ne mwasamya agama ne gabeeranga ga Anas ekirwadde kino kibakunamizza bakazi mmwe ekirwadde kino kibakunamizza ebyo ebimwabyamu ebiringa bi Anas
mbabuulira amazima mubizipinge off mulekerawo okubba bannayuganda nkubuulira bwe mubeera nga temusobola kudduukirira bannayuganda essaawa zino we babeetaagira they like your assistance kuba mubabbye ebbanga ddene ka mbabuulira amazima imwe bannabyabufuzi muleega embuto ezijjuddemu enfaana simanyi mweyita bakitalo simanyi mweyita ba VIP simanyi ffe tuli banene ffe tuteeseza eggwanga essaawa zino owaddeyo ki eri gavumenti lwaki gwe oyagala akatono k'ofunye okatwalire ddala mu constitution weerage nti obawaddeyo miliyoni 2 kwata sent oziwe gavumenti gavumenti eplaning era abantu b'eggulu abeerira abaaluwa simanyi ate kalamojja simanyi Masaka miti yana buli wamu byonna biri ku gavumenti I tell you kwata sent tetwagala kutusinikira gannyo mukwate sent mubbye Uganda okumala ebbanga ddene ngamba mmwe bammemba paramenti ne bannabyabufuzi abalala wake up ne ngamba mmwe bapasita abafere ababbi imwe bacelebrities simanyi bayimbi comedian nkola ku radio mujja kutenga aganyo katubalinde ekirwadde kigweko okere ku macho siriwale nti nze nanze ekivulu simanyi nanze simanyi ngenda kukola kino mujje mumpagire I will be number one okuvaayo bwe mubeera nga temusobola kuvaayo kukwatira ku gavumenti temusasula misolo ekisooka kyokka ate temwagala kuddiza ku bannayuganda essaawa zino waliwo empuuta ezimu ziri mu studio mbasimanyi ndeeta akapya birali fuulu abantu banaawulira akapya nga bafudde muyambe ku bannayuganda muswala mbwa mmwe babloggers mbeegayiridde mukozese platforms zammwe mukumekume ku bannayuganda essaawa zino buli radio station mu Uganda yali badde eri mu kugamba bawuliriza baayo nti bannange tuli mu kusolooza bana akasente be kati mukatwale eri gavumenti abayimbi mukozese WhatsApp groups zammwe ze mulina mukozese platforms zammwe ze mulina musabe obuyambi bobeera nga tolina nga Bobi Wine bwe yakoze Bobi Wine yakozeseza WhatsApp group ye ne bafuna ke bafunye ne badduukirira Uganda kyokkanga ate yali badde asobola okukwata obuyuza ne sente ze basolozeza n'azizza naye zitutta eri Uganda ne bwekaba katono ne bwekaba kangi bayimbi bamekaba bakikoze kamiliyoni bw'okikola ofa ngamba mmwe bameba paramenti kyemugamba nti Bobi Wine yakwata obwongo bwammwe bwonna n'abweteekako imwe ne musigala bikakuunu stupid muyambe bannayuganda tukoyo okubawulira nga mutuleekanira ku maradio ne muda ku TV ne musinika ne muyiwe endusu mwe mujuza ziroji mwe mumanyi buli mukazi omulungi w'abeera naye ku mbeera bw'eti ne mwesirisa I tell you inze mujja kunneekuwulira mu mulago ne ku kintu ekikwatagana ku muntu wa wansi nfiirawo I tell you ate nange ne njagala okuwooninga imwe abalonzi mubeere mu ku magezi People dying like in cars. People measuring for parts. People cry day and night. People die of hunger. Hey. Oh, I better play. Shine on Uganda. Shine on my motherland. Darkness is bending me, but nothing I can do. Come on, light on the way. I wanna rise on my motherland. It's my country, all over the world, a part of Africa. I feel the weight of Uganda here on my shoulders. Look at the people, they don't care about their life. Look at the children, the leaders of tomorrow, doing what they see on TV. They do pornography. If we could lead them in right way, by the beauty they put there, if we could learn to love each other, we can make a practice. Praying to God above, to guide us in everything. Together we can change Uganda and make it better place. Shine on Uganda, shine on my motherland. Darkness is bending me, but nothing I can do. Come on, light on the way. I wanna rise on my motherland. It's my country, all over the world, a part of Africa. If
people don't have enough for what? People have no medicine. People sleep on the road. People don't go to school. People die from jail. People dying. People dying like flies. People measuring for funds. People cry day and night. People die of hunger. Everybody say hunger, hunger. Oh mothers say hunger. These are Eddie says so hunger. Even if fathers say shine on Uganda, shine on my motherland. Darkness is bending me, but nothing I can do. Come on, light on the way. I wanna rise on my motherland. It's my country, all love and all the world, the pile of Africa. Try to have someone to help. Care about the children and get all these trees. Someday we'll be singing a joyful song. Together we can make it and make it better. Uganda, you and I. Shine on Uganda, shine on my motherland. Shine. Darkness is bending me, but nothing I can do. Yeah. More light on there the is something way. We can I wanna do. Rise. Let's die. Eddie Mizaya, utawani wa Alice na Kakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.